Omundu atebezi wakubele wa polisi akubye omuvuzi wa boda boda masasi mu lubuto nga mulango kona ku motoka embu tanwa n'agikolobola. Ettemu lino libadde omukiro ekikesezo olunaku olwaleero nga byerabidde ku bagamba nti omukwata mundu ono abadde ava mu bbaala ng'ayingira oluguudo so nga owa boda boda abadde ali ku bbaala. Kitegeregese ng'omukwata mundu ayagadde ku kifuba okujja pikipiki kuwa boda boda nti agitwale ku poliisi n'agaana ng'ekiriridde kubadde kumyuza byenda. Bamuddusizza mu kalwalirako okumpi okufuna obujjanjabi obusooka kyokka ng'embeera eyongedde okusajjuka okutuusa lwayesa emmotoka y'abalwadde okumwongerayo mu ddwaliro kyokka ate bwabuze agendera ku mmotoka y'omulwadde aba boda boda ne bagwa ambyulensi. Olunkubi amasasi n'agenda naye kulidde muno musanze bamusibye bandeji bwebyenda bigiddeyo. Kino tekibamalidde ne bateekwa mu lwadde wakati mu luguudo okuluziba essanyalaze entambula y'ebidduka era nga bambalidde abadde basala olukujukuju okuwaganya. Abantu bazzeemu okugoba mmotoka ya ambyulensi nga bagamba nti poliisi ebadde erina okutwala omulwadde mu ddwaliro. Poliisi okuva e Nansana ng'ekulembeddwa mu DPC Apollo Tayibwa asabye abantu okugula oluguudo omulwadde asobole okutwalibwa mu ddwaliro. Agumizza abatuuze ng'omupoliisi ono bagenda okugombebwamu obwala kubanga teri muntu ali waggulu w'amateeka mu ggwanga lino. So ekibaddewo kyonna kyekiri kyonna kijakuggwa amateeka gagenda kukola. Ebyomupoliisi okuwa bodaboda essasi ng'obitadde ku bbali ate baddereeva ba takisi balwanywa nusu lukumi okakana ng'omu awujjiza munnekikondo ekimutiddewo. Babadde bakolera ku siteegi y'e Luweero e Matugga nga baddereeva bakubaganye kubaddeko Fred Bazanye ow'emyaka 45 gwe base era ng'ekkonde limuwagidde omunaategeerekeseeko eryamuwanga. Bannange mbasaba n'obuwombeefu mwewali entalo olaba ng'ekyokuzannya naye ekintu kitwalira ddala obulamu katonda alese abaana alese bannamwandu naye babeere n'obukakkamu. Omuntu lwaba akusoozezza bingi bye tusanga ne tubiyitako. Wilber Force Yegombi ow'oluganda lw'omugenzi ayogedde ebibaddewo. Naye nga mu butuufu ekyassa muganda wange kyali tekiriwo nusu okumi. Ssentebe wa ddereeva bano ayogedde ku mbeera ebaddewo. Fred nga anyweddemu mbu ne bagenda nga bagwana mbu mpulira mbu baba tasanfunda nnyo paka kutuuka omuntu kufa. Omugenzi aziikiddwa e Buwambo ng'otandise n'okumusabira okulembeddwa omubuulizi Edward Kabanda asibiridde entanda abakungubazi. Tukkiriza Mukama waffe Yesu Kristo ye paasipooti yaffe egenda okututuusa mu bulamu obutaggwaawo. Joseph Setimba ne Baker Senton Kagere bakusakidde eggulire lino lwa Bukedde TV. Tosubukukidde TV. Obulamu obw'omu nga buluma mwana watu bulinga bulwadde. Ne bosi wange nangamba naye Ana lwaki tokwata ne namba n'okubira omusajja oyo. Bwe tolengera omubiri olumwa atya obulwadde nga programu abanoonya weeri nga tolina mwagalwa. Erimu akantu okwana ogwonguyina nange andago sente nange mulagomu babulonyiriro tukulolinga n'abamata ebyobiina.